tujaguza emyaka amakumi abiri mu munaana nga Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ali ku Nnamulondo ey'abajjajja abalamula Obuganda, olwaleero tukuleetedde ebikwata ku ngoma mujaguzo n'amakulu gaazo mu buwangwa n'ennono za Buganda. Mujaguzo z'engoma omutanda Ssemaka z'akozesa okulamula Obuganda era buli mulangira ali Obwakabaka aleegerwa engoma entongole nga bw'aba asiimye. Mujaguzo zino zaali ngoma ezaakubibwa ku mikolo egy'abalongo ba Kabaka Kato Kintu Ssaalongo ne zimunyumira nnyo era okuvoola ne zifuuka mujaguzo. Engoma mujaguzo za nnono era zirina olubiri lwazo olusangibwa Kabawa mu Kyaddondo era zivaayo mu lubiri luno nga nnyini mu nnyanja temanyiirwa asiimye zikubibwe ku mikolo egy'enjawulo. Mu mujaguzo omulimu engoma ez'ebika eby'enjawulo omuli kawulugumo ng'eno y'engoma enkulu era ekubibwako mutanda yekka, waliwo Nnamanyonyi eno ngoma nkyala ng'ekulemberwa Omutaka Kimoomera, waliwo Ttimba, Kanabba, Bantadde, Entenga n'endala nnyingi. Mujaguzo zikulemberwa Omutaka Kawuula ng'ava mu kika eky'Olugave ng'omulimu guno gwansikirana era gukolebwa baalugave bokka. Obwakabaka bwe bwalumbaganwa mu myaka egy'enkaaga waliwo mujaguzo ezaali wakati w'olukaaga n'olusanvu, naye okujjukira amatikkira ag'omulundi ogwabimu omunaana we kutuukidde nga ziri mu 12, wabula ku ngoma ezo ezamujaguzo okuliko ez'enkizi ennyo 2 Kawulugumo n'Ennamanyonyi era nga zino bwe zitabaawo Ssaabasajja Kabaka talamusa mujaguzo kubanga olwo zino ziba miguudo so si mujaguzo. Buli lwabaawo ekikyamu mu Buganda engoma zino zimanyi okwekuba nga zaasembayo okwekuba mu myaka egyayita mu biseera we baalumbira olubiri olwa mujaguzo Kabowa okuwamba mujaguzo. Ku mulembe guno Omutebi wabaddewo bakawuula babiri okuli eyasooka Omutaka William Lwembaawo ng'Omutaka Frank Magala ye yamuddira mu bigere era ono y'abaddeko ku bwakawuula okuva olwo okutuukira ddala kati. Muzza ngoma Ssebuufu bwango butasalimbirwamu mbwa azze akubiriza abavubuka n'abantu ba Buganda bonna okufaayo ennyo okuyiga ennono n'obuwangwa bwabwe kibayamba okumanya gye balaga. Abavubuka tubakubiriza bulijjo okutuulanga ku byoto by'abakadde baabwe ne bajjajja bammwe, awo babe nga basobola okutegeerera ddala ennono zaabwe era n'okutuuza abaana bammwe ku kyoto kubategeeza ennono zaabwe. Mu biseera bino tulina ennimi engwira, naddala tulina Olungereza olutugatta ku nsi yonna. Kirungi abaana baffe n'abazzukulu okumanya Olungereza era n'okulwogera, naye tukubiriza Obuganda okunyweza olulimi lwaffe Oluganda. Kizibu nnyo okutegeera ennono yo nga tomanyi lulimi lwo. Olulimi lwe lufuga ebyobuwangwa era bw'oba nga tolumanyi era nga toluwogera oba tolina mirandira. Mu ngeri eyo njagala okutwala omukisa guno okwebaza era n'okusiima ennyo abawandiisi b'ebitabo abakoze ennyo okujjukiza buli muntu wano n'ebweru n'ewala nti Buganda yaliwo ekyaliwo era yaakubaawo. Kawuula Frank Magala Lwembaawo agamba nti engoma mujaguzo nkulu nnyo mu Bwakabaka era ziweebwa ekitiibwa nga bwe zibeera ku mukolo Kabaka asooka kuziramusa nga tannakola kintu kyonna era wano w'asinzidde ne yeeyanza Ssaabataka akaliba ke nga katandikibwako taba olw'okuzzaawo ennono n'obuwangwa ebya Buganda mu myaka gino 28 omuli n'ebyengoma mujaguzo. Ekintu kyonna tekikolebwa nga engoma eyo Ssaabasajja tannajja kugiramusa, ate era bw'aba amaliriza emikolo gye emitongole ajja n'agisiibula. Engoma Kawulugumo y'engoma enkulu ensajja ng'erina engoma enkyala eyitibwa Nnamanyonyi. Engoma zino zirina olubiri
lwazo era zembiri biri ezimanyiddwa oba ezogerwako nono za Buganda nti tuba n'olubiri omubeera Ssaabasajja Kabaka abaayogera omuntu ate ne tubeera n'olubiri olw'engoma za Mujagu. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi akoze ebintu bingi ebitumbudde ennono n'obuwangwa era mu myaka 28 gy'amaze ku Nnamulondo tugenze wala nnyo mu kuzaawo ennono n'obulombolombo obw'eggwanga lyaffe Buganda. Omutaka Kawula atunyonyodde emizizo egiri ku ngoma eya Kawulugumo wamu n'engoma eya Namanyonyi era nga zino tezisala mu Gamayanja. Wetwogerera kaakati zisukka mu 2000 nga naye ezingoma ziri Namanyonyi ne Kawulugumo ze zikulembera omwaliiro. Engoma zino endala zonna zeegattamu buli Kabaka abeera ku Nnamulondo agunjawo engoma ez'omulembe gwe. Ssaabasajja Kabaka yagunjawo engoma Buganda bumu. Engoma Buganda bumu omwaliiro gwayo gulimu engoma eziwera 6. Kakati engoma ezo nazo zeegatta ku mwaliiro gwa Mujaguzo. Mwaliiro gwa Mujaguzo gubeeramu engoma ezisukka mu 2000 era ezirina amannya ag'enjawulo nga kati bwe tulina Buganda bumu. Engoma Kawulugumo ekubwako abantu babiri feka nze ne Ssaabasajja Kabaka nze Omutaka Kawula era nze nkuuma eminyolo gya Ssaabasajja gyakubisa ku ngoma eyo Kawulugumo. Kawulugumo ne Namanyonyi zirina emizizo gyazo nti tezibuuka Mayanja. Bwe zityo engoma ezo bwe ziva mu lubiri lwazo Kagowa zijja mu lubiri lwa bene Ssaabasajja Kabaka e Mmengo oba zijja mu mbuga ye enkulu eya Bulambo. Omutaka Kimwomera Mukisa wagaba Danieli ow'obutiko avunaanyizibwa ku ngoma ya Namanyonyi atunnyonnyola ennono eri ku ngoma eno. Namanyonyi ye ngoma Kabaka kijajja nayo okutereza Obuganda n'agikwasa ow'obutiko gwe bayita Kifuna. Tebabona kitegeeza tebalaba kye batenda era nga ye ngoma ye Wakabaka obuyinza agenda atuule ku Nnamulondo era bamala mmuleeta Kabowa wano ne bamukolako emikolo ne bamukwasa eminyolo n'agiraya ne balyoka bamukutwala e Naggalabi ne bamutuuza ku Nnamulondo. Kabaka yekka teriyo mulala, teri mulala alina lukusa. Aleega engoma za Mujaguzo Omutaka Kireega Kiseka Ddungu Patrick nga ye katikkiro w'ekika ky'empologoma era owessiga Kireega mululu mu kika ekyo ategeezezza nti nga tujaguza amatikkira ku mulembe guno Omutebi bongedde okuleegayo engoma eza Mujaguzo era kino bakyenyumirizaamu nnyo. Ku mulembe guno Omutebi ngwenyumirizaamu kubanga Ssaabasajja lwe yasiima n'antuma okumuleegera engoma ye Buganda bumu kyabyafaayo kuba ngoma najijira ddala mu kibira. Engoma entongole mu Bwakabaka Mujaguzo Kawulugumu naye bwe yeetuga Ssaabasajja yasiima era ne tukireega naye. Tekirera kulabika mu mirembe gw'Obwakabaka omu naye nakyo kyatuukirira. Twebaza Ssaabasajja olw'okusitukiramu n'ataasa olubiri lwa Mujaguzo Kabowa wangala ayi Ssaabasajja. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Oluvannyuma lwa pulezidenti okuteeka omukono ku tteeka lyonna, etteeka lino litandika okukola ne ku misango egikyali mu kkooti nga munnamateeka Abdalla Kiwanuka bw'annyonnyola. Na bwekityo ku nsonga y'okusaddaaka abantu kubanga ogwo omusango gubaddewo abantu bonna abadde bavunaanibwa omusango ogwo ekituukamu kyokka kiri kimu kibonerezo kiweebwa omuntu yenna kubanga ogwo omusango gubaddewo ekituukamu mu byonna kyekibonerezo ekikulu n'obukwakulizo obuteekebwa ku musango ogwo. Omuntu yenna asangiddwa n'avunaanibwa omusango ogwo ne gumukka mu vvi kuteekebwa kalabba ekibadde tekiriiwo era kyekyongeddwamu kyekyoleleko. N'olw'ensonga eyo abadde bali mu kkooti nga bali ku musango ogwo ekibonerezo kino kisobola okubakwatako